Walagiwa paka twababu tuwebipapula tusaini zipapula tukoze tutya kitima kitukubamu bandi badde batuwoninga ne tujjawo ebintu ne twesortinga naye kati emmali yaffe eno tugiye mu kasasiro abaana badda ku masomero tunoonya fees abamu ku banna eraliikiriza kya bulabe nnyo kubanga ffe wetugenda okudda tetumanyirawo weebuuza Uganda tugenda kuddawa obubbi bugenda kubanga bweyongera neza policy model ezatusuubizibwa abamu abakola application simanyi kye tugenda zikolamu kubanga wetube tugenda okukolera batufuumudde ne weebuuza ensi yo etutwalawa. Kize lwaliro tukiguddewo bugu kibadde kitegeke nti tujja kuvaawo naye at least ogamba omuntu n'omugamba nti banaye tubawadde ennaku ssatu mwetegeke muveewo. Kati abakyala bano baba bafumbye emmere yaabwe si guno leero ne batatugamba guno naye nabo bandibadde bakiri bagamba nti bane tubawadde wiiki namba oba wiiki bbiri mwetereeze. Olunaku olumu bwe luti tuyinza kujjawo ki tetusobola kujjawo bintu by'abantu bano. Kati teebereza tuli mu looni abamu okiraba abokubiri bano abakyala beewola bwewozi tetulina bwogenda kunyonyola muki kunyonyola banka nti neewoze ssente ate abantu batugobyewo okiraba batuwa obudde ne twetegeka. Bagireyo na bbanja beewola bbanja netusasula kawungeezi naye omuntu okulaba nga n'oyibwa emmere eyidde bwoti ofuna bulungi mbeera gye tulimu efaanagana ng'eyo. Sebo pulezidenti tuyambe tuli bantu bo tuyambe tufa ensi etabuse eggwanga litabuse kati wano sebo wetuli wetubadde tumanyi wetunaafuna ekyokulya sebo abasajja bo nabo batugobyewo tuddewa. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.